na kugamba luli nke waimba nuna kumutekera Tohuna kukako Nasimu Should I first talk to you once again by Imbirim? Magala to Imbachi! Mwanji! DJ! Alright, kana kaimba antikale kaimba kawana kafe. Muchi manyecho, tunakaimba fena. Onye kutuyo so! Ngama mwanji! Alright DJ, give me that song. Abantu okuchusa obulamu bwaffe mukama twagala emyaka egiddako kumi buli ali wano agameti spice yali mu kifo kino le Vixon yali wano Lydia Jasmine yali wano eno everyone was here and I was touched ne bangumya mutima tingenda kubeera ow'enjawulo mukama olunaku lwaloze luno kalubeera olw'enjawulo mu bulamu bwa buli muntu yenna buli bulamu bwa mwana ali wano bukyusibwe olunaku olwaleero afuli mwana ali wano nga tamanyi kiddako mu bulamu bwe mukama mukukwasa maaso gwo mukama gwatuje mu ghetto ewatali ayamba mukama ffe be baalinga bazaala ba mu ghetto gye twakulira mukama tusaba mukama na buli mwana ali wano mukwateko afuke ekyenjawulo mu nsi eno mukama omugabirire omukulembeze afuke obwamaanyi abeere omuntu ayogerwako mu ggulu
gwanga lino mukama onakono tutadde maso olubeero olw'enja olwo tulijjukulira mu byafaayo tusabye nga tuyitemunyera mukama waffe Yesu Kristo kubira mukama engalo ez'amaanyi ate era osabe kyoyagala mu mutima gwo webalegaetukuŋŋaanya thank you so much for having us here okubeera nga tubeera ekyokulabirako eri abaana bano byemwayambala engato emutuuka Dansi wange Kwa kalobozi botanika Botitola benachevu nava Otuwa nirambula